Yes, nga Jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni achale mede kunsonga yokugana abantu okuwebwa court bail na dala abantu abateberezebwa oba abali ku misango egy'obutemu. Supreme Court enkulu Tadachi evuddeyo ne sindika nayo ekipapula kibakuntumye ngegezaako okumulabula ebinaava mu nsonga zino. Gwe najo sinzira okubanga wekumide ku mukutu Prejan Media tugamba mwatu ekyo kyokola. Kula chamani, era tugamba nti subscribinga gwo mupya, olikinge, era commentinge endowooza yo ku nsonga zino. Dubai, Qatar, abantu baffe ab'enjawulo, Saudi Arabia, Oman, yonna gye musinziira Bahrain tubagamba muli big nnyo era tubebaza okuba nti essaawa zino ku mukutu kwe muli. Yes, fena tumanyi ensonga omukulu Jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni gy'akyalemeddeko ng'ensonga eno si ndala wabula ye ng'omuntu agamba omuntu yenna kasta asuspectingibwa oba kasta banga aina ali ku musango gw'okuba nti yasse omuntu talina kuweebwa court bail oba ke bayita akakalu nti talina kweyimirirwa kusobola kubanga avaayo okujjako nga kkooti yo nga yo emaze okuwa ensala yaayo ku gwo musango. Ekintu abantu ab'enjawulo kye bakyagaanye olw'ensonga nti abamu bagamba nti ebintu nga bino bayinza obikozesa mu ngeri for political gains, nti olw'ensonga nti oyinza otunuulira abantu nga basegirinya teri ayina bukakafu nti abantu bano be bavaayo ne baba nga basponsoring ekyokutemula abantu e Masaka naye ate ne weekanga nga abantu bano basobola okuba nti essaawa zino baba suspectinga suspectinga ne bakwatibwa era omu waavaayo balooya waabwe n'agezaako okuba nti kubanga asaba court bail mbu abantu nga bano tebakkirizibwa kuvaayo naye ng'ate teri alishuwa oba bakikola oba tebakikola. So ekintu kino kiba kikatinga across eri buli muntu naawe eyo gy'oli oba tewakikola oba wakikola. Ensonga zino we bakuteekayo naddala nga oli ku musango guno gwennyini ogw'obutemu. Jeno Museveni agamba abantu abo tebalina ba court bail olw'ensonga nti balina kuwooza nga bali mu kkomera teri kuwoleza bweru wa kkomera. So ekintu ekyo abakukunavu abamu bavuddeyo ne bagamba Museveni ebintu bino nga tannabikola asooke abeeko ensonga z'ategeera. Omukulu omu amanyiddwa nga George Kanyeihamba avuddeyo n'alabula Museveni n'amugamba nti nga tonnakwata ku nsonga eno wetaaga otegeere amateeka agafuga kye bayita bail oba global bail agafuga bail ezensi yonna. N'agamba nti if he really wants to remove the right to bail, President Museveni should first withdraw Uganda from all international treaties. Tiwaba ayagala okugyawo ensonga eno ya bail alina okugya Uganda mu nsonga zonna ez'amawanga amagatte oba ensonga zonna eza ez'obuwayiro oba agreements Uganda zezeekola n'amawanga ag'enjawulo olw'ensonga ekintu kino awulira wagambye. According to the law, everyone is presumed innocent until proven guilty. Nti okusinziira ku musango omuntu yenna alina okuba ng'ali innocent mpaka nga kkooti emusalidde. Naye ate Museveni agala kyusa kintu ekyo ye nga Museveni agala kikyusa kibeere nti everybody is guilty and true until you prove to be innocent. Nti buli omu musango gumusinga paka nga kkooti yesazeewo nti toyina ki toyina musango. Omukulu ono neyongera n'agamba nti this country is bigger than President Museveni. Ugandans are bigger, stronger and more important than him and his NRM caucus, so he should think twice. Ulira. So abantu ab'enjawulo abavudde ne baba nga balabula omuntu ono era Chief Justice Alphonse Owiny Dollo ye yavuddeyo n'ayogera n'agamba bw'ati nti murder, terrorism, aggravated robbery, treason, aggravated defilement and aggravated rape are all serious offenses and their hearing should be prioritized okusinga rather than saying we are prioritizing this and that. Otherwise, selecting which case should be prioritized is treating symptoms because what happens tomorrow when treason, terrorism cases shoot up, you will abandon murder and run after those. So, nono Owiny Dollo yavuddeyo ku nsonga eno nga takkiriziganya nayo olw'ensonga nti ye ng'omuntu bano bonna ba government officials essaawa yonna kiyinza okulya naawe. Oyinza okugamba nti nno okisayininzeeko enkeera ne bukya ne bagamba mukulu kiteeberezebwa okuba nti wasse omuntu era mu kasita bakuteeberezebwa
Nga bakuteeka yo kasita bakusayo manya togenda vayo paka nga kooti ofichi kooti zitula mu bigere eby'enjawulo. Nzo kwekanga leero mutudde eno wiki ne mutula omwezi ogujja ne mutula luli kati mu mbeera eyo oba okyali mu kkomera teri bya bail. So nga ate ebya bail ffenna tumanyi nti at least bayinza oyinza okuba mu kkomera wiiki ng'emu eddako abalooya ne bavaayo ne bagamba omukulu kawulize ng'ava waka ajja ripootinganga ku kkooti. So ekintu ekyo yijje n'omuseveni kyayagala okujjawo naye ng'ate abakulu babagamba akyesonyiwe era akiviireko ddala. Ffe wano ku Pregem tuba tukuwa updates ezimu osobole okuba nga otegeera ebifa mu ggwanga gwali Dubai, Qatar, Oman, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain. Abantu baffe mwenna era tubagamba subscribing onyigena akade osobole okuba nga tosubwa mawulire gonna oba updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda.